Ya, banange gowe na wena omulabi ajeo kanti solo tuchatambula lugendo tuchalugendera ddala okutuuka we tugendo duko mekkerera nga nawe kennyini. Eido n'ofunamu ekyokuyiga obona oba nawe otandikirawo okulaba ng'olutambuliza okwo kati essaawa eno kye tuliko essaawa eno kye tugenda mu maaso nakyo era nga omwami Ssemakula kati mu bufunze olwo bizinesi zonna azitabadde. Azikozeemu nga bwe zirina okuba nga zikolebwamu kyonna kye yalinga aluubirira. Naye atugambye nti mu mubiri bye yali mu mulimu gwe gwe yali yasomera yatunuulira nnyo ekintu ky'okulaba nga akola bizinesi ezeki ez'enjawulo wabula ezaagaana. Kati essaawa eno agenda kutubuulira otyo bwe yakutulyawo ng'alaba bizinesi zigaanyi kyamuleetera kubiviirako ddala oba yasigala atambula. Mm-hmm. Munnange business zankuba zo zankuba zaali business ssatu ate nga buli business waliyo ya miliyoni bbiri zaabeeranga miliyoni 8 kumi ebyagaana omulimu gwe nasembayo okufuna kyenakola kyali kimu nenajja kaka sente kenajjako kenali nfunye nagula ttaka. Nengula ettaka era naligula eyo lwekira bayitayo mukiti amanyi nti lyo ettaka webba nga ndiguze tirijja kundisapointinga miliyoni zaali 8 kati emyaka ebiri nagula miliyoni 8 obudde buno kumanya nti bizinesi bwenajjusa bizinesi esente ze naziteeka nengamba singa naziteeka mu ttaka nina nnyo nagula mu kiti kulwenangabo era lukonektinga empaka kira kati obudde buno bampa miliyoni 35 owulira gwe omuguzi w'ettaka era nekisasente zinazonna zinateeka mu bizinesi ngamba singa nagula ttaka singa obudde nina bunyumiridde munaayo emirimu ata wegyesibira nakagula akataka musajja wattu naye nga kyayinamu mu bbaaka ako obunkuumu obukolaki obumbeeramu kati nalina mukwano gwange omu twali tubabadda nga tuli bakyali nga mukwano gwange yali akola mu kampani ya ttaka naye nanga namugamba nga bamukozesa nga mugamba naye owange amagezi olina mangi oli kituusi kikyekitali kwaki tewekozesa ate nga mbuya obulamu bwakolaki bwayitamu nemugamba munange osobola ngayagamba semugamba osobola kyali kyaddaaki ngange nali nagulayo nepiki bayidhawe ng'emirimu egiba gimbuze nga nvugamu ku ki nga ng'emirimu giba gimbuze nanoonyayo ku bakasitoma nefunayo ki kyendya kitegera n'oyitayita ku kkubo n'ofunayo emitwalo emika ebiri kubanga era bwewatugambye nti ebintu by'okuzimba bya sizoni nga olina obeerawo osigale ng'oyi ekyokulaanoonyi nga nagulayo ku kibiina lintyagyetambulako okugenda mu kuzimba egamba ate weyanyambanga mulimu kirina ekiboko nyina tusobola kukolaki kusulanjala mukozi kati munaayi kyali kyaddaaki nga mukwano gwange oyo ankubira essimu nga mwambalatiifu nenda kutandika bizinesi y'ettaka nemugavuga gitandika oga sente wazijje wakwanali mumanyi nyingiza nangamba alina mikwano gyange gye mbadde nkola najyo twegasegase tutandike bizinesi eyo nasanyuka nasanyuka nga ninga nga ezaagenda okukola kati bwerwe essanyu ndiraba nti lijja olw'okuba nti ate oli muzimbi ate ayingidde ebyettakaate oli mukwano we natandikirira kyenali mumanyiiko nga annumirirwa ate ng'amanyi embeera gye nali ndimu ekiseera ekyo kati munaye nga ankubira essimu nangamba ne jamutumiitinga tukole ki twogere ne mumiitinga
nitogera nabi nyinyonywa nanga bakati kumache encha jangu tugende wale wachiso njagala kuli gestalinga chi kampuni ni mugamba nenda manga ali serious ndane yokuganeza ile waka mwachani mkumao nitugenda na registeringa company nitukomao nesula ate wa ewe kutwadde ate nkya nanga mumanyi katugenda kusasula chi rent nyumba twamaze okufuna ki ekifo naye ne bade bannange era ezi yamuvuga bukyanga bukyanga ngamba ati tugenda kukola ki kola kampani engage naina piki ate nga siri busy twatambulanga fenna kati abawubu bagulawo kampuni renti namusasula by the way yamusasulira ku Stanbic Bank DFC twaji nonya mukibugo kweta alichikuga chona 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 ya DFC olumwaga lasasua renti utaandika renti nasasulirwa bitugenda gyebagenda okukola ki okuteeka ofiisi yahaji bagenda okumoto okuteeka ofiisi nga kawenti kutuke kawenti okukola olunaku lwena miitinga banne bakola nabo bagenda okukola nabo nabo kyamukisa bulungi nebanyaniriza bulungi nnyo ekyegeza kitegeezebwa nti ono omukwano gwale oba yali abagambyeko nti uli muzimbi nga ndoza nabo balaba advantage omanye omuntu onoonya opportunity wei nomanya nti opportunity ya katujiba kyenagikwata kyesitategeera kati munnange nga tutuuka awo nga KPJ nga kampany nga kampany mulimu okutunda ettaka okusaveyinga property management nga mulimu ne building nga ndaba ka building n'omanya nti weebalo yanukude nenga kati ono mukwano gwe yakola kampani ng'erimu building tasobola kunyima mulimu tasobola kunyima mulimu nakyaddaaki nemujjukiza nemugambo wa kyatuze wako kimanyi nyabuwera lideti ndiya manye ebyokuzimba nangambo funa omukisa gwa maanyi mbeera yinginya waffe kyamukisa mulungi nnyo n'agamba ne banne ababiri kyebatafunamu buzibu bwonna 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 era ne mutandika okubanga okola kitegeeza nti okuva ku bbanga eyo okuvaolinaka ebijjo gingiramu ng'olina emyaka emeka yajingira nyina emyaka abiri yajingira nyina nga bo abanda ba n'embeera gyendi mbalooza nina emyaka 25 nani nswagolinze nnyo n'embeera nga n'obwongo bwakula nga tebulimu wadde ako ekyana ekitobwe kati nandowooza nga muntu mukulu kubanga kati ekitegeeza KPJ bwe wagiyingirira okusinziira ku bbanga lyemaze okuba kyemmanyi KPJ mazeo emyaka ng'emeka egenda kuweza emyaka ebiri egenda kuweza emyaka ebiri okuva lwe yatandika essaawa eno kiki kyewenyumiriza mu KPJ okusinziira ku bbanga ekyokubiri emirimu mukwano gwo gye yakuyitira nagyo wagifuna kati ate laba ekyantuuza ebiseera ebyo nga ebyuma bwetwazimbanga nkira nga bino marking span nga sibimanye zokkalina naziri method eri gye nali manyi yokka gavumenti newera nebiyimiriza nebiyimiriza mpaka kati na guno gwakira tebinakuddamu kutandikala kyamukisa mulungi banne we yabagamba bano nti ono munnanga amanyi okuzimba tebakifunamu buzibu bwonna ne basanyuka era ne banyaniriza olw'okutandikako olunaku nenkeera twali fenna tukoze fenna mpaka kati weyogerera kati era okuva ku olwo olunaku obulamu bwange tebwadda mabega kuddamu kubeera mu mbeera tewalinga buli obwedda nti olina ate okuddayoko ne kiroeoliizaaddamu kubeera mu mbeera eno gye bayita simanya okuyirirwa kumba ozunga buzunga kumba oyenkati essaawa eno oyirirwa ng'omanyi kyoyi kati obudde buno kwekuyirirwa okutuufu oliko nengamba nti nfunye omutwalo gumu oba 15 oba kyakulya kyenfunye mbamanyi nkyawo nja kukola ki njafuna kati eno KPJ ebbanga lino ettono lyogibaddemu oba eddene lyogibaddemu kuba kyemmanyi olabika otambula na KPJ kiki kyowenyumirizamu nogamba nti at least nina kino kyenfunye mwana mukontente nkifuna KPJ ebbanga lingimazeeyo bintu bingi
nyo yebinyemu kepije kyusizo olambwa ngazo omuntu simwenti bendali mfanana kati usajja osajja nsobola kugira yebifana nda injya kepije we nali mfanana ndinga ngo musokole mu olubi obo kitegeera simwenti bendali mfanana kyekisooka obulamu nganze kepije kubanga nali imbeera gayana Simaiti nangu hindi sura huku msozi kawenu Mchivuga mchivuga asomono kuchiri Mwoso chini ngira Mwende uso msura mchivuga Ata sura mgeto Asura mchivuga anga asura mnumbe Chite gire kika Chite gire Kibata genda kusenda Kibata genda senda Kwa chite gire Kepije kuchirala Kepije njevaza Kepi jenga tu wakaweza umuwa wakawekuti Basi ima Hey Basi ima newa ngamba Nangu waka tende wakusima no kusima Mchifu wade mkozi mbunzi Otio Mgamba poruti eyogwelewe Hey Futi atami chikuni nda ya chapa Dukila erige nini eri Si ya chapa Chinanja Chinanja la sikesi guya mungyo Elane wendo wakati Mulaniga kuchitu nda Kubange wivata yiko sinda senae mama inage sidia kuona Mulani wafendoza uulida bulungi nti omwami ono Atuse kuchinyusi chenyini balibe na kugambi vannafe Aba sponsoringa programu eno ya kep enea olugendo wange Kepije Media Network Aba Kepije Dream Goals Consult Limited Nti boba tunda taka Na ya tebasi ma atendo tebako makusimono Nawe omulala yenna bobera client omulungi abategeera n'otegeera no chewetaga N'otegeera chenyini choteke do kwasa ganyana bo Munange no tebako moku bagaba n'obusawo bwa sementi Baso wano kwe wane wagaa fetu gena kugulida blog Baku vya ne plani yenyu Tuna wagaa fetu gena kugulida plani yenyu Baku welele fetu jozi sasura yezo senti Nebe wane wagaa mancha musanyu tujia mbuku gulida Katino ni mugana ange jangobe kwa teko kunotu msambu tano msambu kaga mubili chenda mutano ba Notu msambu not asatu mwenya kumi asatu mwemu asatu mwemu Echilala chemba sabachide echintu chimu Nti oberengo subscribinga ato sharinge Osobolo kubanga ne muno asobolo kwe tegeleza olugendo lwa semakula Asobolo kubanga tugendira ddala mu maaso So semakula okusinzira nga kati esaawa eno tunatera okuwunzika programu ya feno n'omugenyi waffe olunaku olwaleero semakula Tusaba kubuuza okusinzira ku by'oyiseemu kubanga gye twatandikidde Twatandikidde eri wansi mu kusomako byonna n'obitubuulira n'otukogenda okugenda mu goloti N'otuko kuzo kuba zisirabu N'otuko kola vena vyo koze mpako kutuka wanu wotu Satengo chata ambula Wate lunaba kugwayo lugendo Chichicho izemo nga kwe Chichicho tula wansino nga matine mbutufo Kusinza kumbele no jempi semo Chino change zemo Udevu no Chino gamba Change zemo echo Chona Uwa mchukumye mwelentia Na yenga mchia yu Mumbera weti Mwoku wanti mtuuse wani Chisoka chilichimu Sani umanganichi Mirimu Chisoka Sani umanganibimu Mwoku wanti mtuuse wani Mtuuse Echirala Chinizoku wanti njizemu Chiriwe chiti Omuntu Osola okubera Mbulamu Buenseni nga owanka wanka n'okwata kino tekinnabuka n'okwata kiri kutwita okwenjera n'okwata kiri kwenjera mirimo ojja kutambula ebbanga lya myaka asatu naye nga tofunanga ekyo ky'okola ki kyoyagala so osobola okunywera ku kintu kiri kimu ate ne kikugusa kubeera nayo kyewayimirirako Chari cha kuzimba Chena ila mba china wechina Singa teba chigala gamba Teba chigadeo Chena ila mba Chena chikugusa kwa chulikera Chena ila mba Paka kati Chena ila mba Mzesi wanka wanka Elazo mbela watu nga So mbela wanga sisu uze njala Kumbaya olu mbela muuri lako nga walua Ea mkubila kobe simu Na kugambo basima nyoge Ndo okechi Ogenda okuvuga amamotoka wabingamba okuvuga ebyamamotoka
Kali atevyo. Doni ansabuja uku speed. Nama nye no. Nema nye nama ukwenjela. Ngatani so ukwenjela. Ngama hapa emuruka. Nazijanga mitukula. Nazileta Kampala. Kabodi kali ya ulo. Nakawo. Nakawo. Nga kembugira. Nenge mbodo kawasho kuwa kumituwalo atano. Kumituwalo atano. Uwokusula. Uwokula chido. Na yu nanga. Nanga vile kwezo sengi. Ugende mbodo kukujitu sangu. Nga kemituwalo amika. Kumituwalo avidi. Avidi. Yukia na mafuta yuwa adilo. Na mafuta yuwa so gumuli mguwa chale njiga mchitu chirichi mwuti. Haba bibali kukubo nga banji. Nga bakuwe mbodo kakanamba. Ngane misote bajima ina no misote ina bako na chini kubanti kiri ya ringa erie bayi muka so bayi kenda ite na vela uchi kiri ya jibulungi kati mwusonge mbunchale jina walo betukenya na vode wa mbake mbuka oko wanyo mwuti kube chigo ni ngamba wachi nindate mkuliri ya kanayo mlabi wa fit semakula tagenda kwa kogela kubanga japo kogela vyo na vyo na abimalejo wabula chino nawe njagalate chite jori go kusinzira ku lugendo lwa semakula lw'owuliddeko. Nawe bw'ogattagatta olugendo olulwo kubanga waliwo ebimu ebiyinza okubanga bifaanagana. Kiki gwe ky'ofunye ng'ekyokuyiga. Era bw'oba ng'okifunye ng'ekyokuyiga, mbadde nsaba okomentinge. Nawe olabe oba semakula asobola okutwala kwaga amagezi agago okusinzira ku kiki ky'ogenda okuwandiika ate n'abalala abalala abasomo b'abalabi. Nabo babeere nga basobola okubanga batambulira ku ekyo kyennyini amagezi g'onooba otuwadde. Wabula nga temwerabira bakiyita bakiyita bampita peace omuwaati 256 mutima gyakaluba nga nze omuweerezaawo olunaku olwaleero nga nkutuusaako pulogulaamu yo eya olugendo lwange. So nawe wenna wenna eyandibadde yeetaaga okujja okulaba ng'obeera part of this osobola okujja ku noti 757-6292-95 oba note musanvu note note 34-10-31 kyokka ate era teweerabira nti aba KPJ Dream Goals Consult Limited be ba sponsoringa program eno naawe ayagala okugisponsoringa osobola okubanga naawe ojja kweza ennamba ze nsomye wabula ate aba KPJ batunda ttaka ng'ate balirina mu bitundu eby'enjawulo okusinziira ebiriraanye Kampala so gwe bw'oba weetaaga ettaka osobola okujja okubeekwatako kweze namba note 757-6292-95 oba note 7-0-10-31 oba okubasanga wali ofiisi zaabwe e Kawempe okuliraana ne ofiisi ya NIRA. Lwaki siberekereza ne mbasibula ne semakula n'abasibula olinako bw'oyagala okutumira nga sinaba kugalawo bako b'otumira tomanya munnange wali abakulaba tumiddeko bano wammanga bensooka otumira nga sinatuuka na ku mukyala wange ow'ewaka asooka nkuwabantu nga bana bakasitoma atuguzeeko ettaka abatuguzeeko ettaka kubanga obudde buno nkola ne KPJ Dream Goals Consult Limited number one ne bakasitoma abo abatuwadde emirimu egy'okubazimbira okay kubanga kyekyange okitegeera awookusatu ne ntumira mukyala wange ne ntumira ne bazadde bange aweraako ke mbadde nnindirire ate abaana siina mwana semakula talina mwana naye ntuubira amaka tugerekereze bannange tunaddamu olulala.